ekiri mu kkooti y'Entebbe ekkooti y'Entebbe eya Chief Magistrate ekiri mu kkooti ya Entebbe eya Mwami Edgar ali mu nsonga z'Amatayo. Famire ya Mwami Matayo naffe abamwagala tugezezaako okunoonya abakulu ekikwatako naye nabo bafuna bakola ki bakufuna kuba kati omuntu gwe tuyina Omwami Fred ali ku poliisi y'Entebbe yakuba engoma yayimba yazina buli kimu yakola ki yakikola era yayagala omwana akole ki asibwe kubanga ekirala twasaba Beiro webanga hate speech biki omwana awoze ng'ava wabwe kasango katono asobola okuva ebweru n'awoza awoze yagaana ye kenyini yalemesa muganda wange omusajja yayagala omwana akola ekyo buli kooti wetuulajja tatera kujja naye zino kooti ebbiri guno gusembeyo last week but one ne last week yayitawoko katono naye last week but one yaliwo wali mu kusooka Kalulu yali atuwamu ku updates weekend avaayo bali luddawo ani amanyi kubanga nze njagala njogera amazima kubanga soda olaba ebbanga lyentambudde ne ku midiya nga bandaba ndi naawe midiya nga bandaba ndi n'omwana omulala ng'agira nze siyingira mu bya politics siyingira mu bya madiini g'abantu ate siyingira mu bya tribes z'abantu tribalism politics religion tribes z'abantu tribalism ebyo sibiyingirangamu era nze ebiseera ebisinga njagala nnyo okuyimirira ku mazima ebitangattako sibiwaaki naye amazima amatuufu ku kyombuuzizza nze ebbanga lyeŋŋendedde mu kkooti owa Mwami Matayo sirabangayo kwaba basatu n'omu n'atya oba bali bize ku mirimu gya foundation ye kyatambula foundation yaggalwa tekyakola abaana abaaliwo bali abaana Matayo yali soosi bagijjawo osobola osigalawo nga soosi bagijjawo nalabakaawo nga balemedde okuwaliwo nalaba Kalulu nga aleseeko Namago y'omu nga bakuba emiranga bagamba aliwa ne basigamba n'abantu abali ebweru mutuyambeko musonda akasente ne kupone yasigalawo biri ku record naye right now baliwa nga bagamba muno ne kopo ono bano abaana Matayo be yaleka tubayambe anti abaana baaliwo nga bakola ebibuuzo abwe bagamba nga tubayambe bali bakola ebibuuzo ne bamala ne bagira naye abaana baali basigala baali bamu byalaani abali kibona abaana baggala kubanga Matayo